Bannakibiina kya National Unity Platform bafulumizza Plan B ku ki ate kye bazzaako oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okubeera ng'ate kagoba Mathias Walukagga mu lwokaano lw'okuvuganya ku kifo ky'omubaka owa Busiro East onkuleetedde n'amawulire amalala mangi. Mathias Walukagga mulina ng'ayogera ku nsonga eno ate mu ngeri y'emu kuleetedde abakakiiko k'ebyokulonda nga bakakasa ku nsonga eno ngenda kubeera ng'ate nga kutuusaako mu bujjuvu ago nagasingakaawo. Ku SA News UG kwoli kansuubire nti muli bulungi mujje baleko gyonna gye mukwasaganya eyo atannaba ku subscribinga teekako notification bell videos zino ate zijje gy'oli mu budde. Enrique Contractors webali okubeera nga tebakolera biodigester tanks ez'omulembe nabagambye nti buli famire kwegamba obanga olina amaka weetaaga biodigester mukwano. Ennamba y'essimu ku screen yo aweeri bakubireko okumanya ebisingawo oba weereza message ate ku WhatsApp. Kakati ekisooka kya byonnako akakiiko akalwanirira eddembe ly'obuntu mu ggwanga ka Uganda Human Rights Commission bano balabudde bannabyabufuzi abakozesa abaana mu kampeyini zaabwe nti bakikomye mu bunnambiro kubanga kya bulabe eri abaana abo era nti abaana bayinza okufunira obulabe mu zino kampeyini. Akageri kekiri nti zatandise okubeereza obuvuyo, so abo abatwala abaana mu zino kampeyini bakikomye kubanga abaana bayinza okufiirwa obulamu bwabwe. Kakati omukulu Abedi Bwanika ono olutegedde nti Sir Mathias Walukagga jiddwa mu lwokaano obwatyo n'agamba nti Parliament si kidiba swimming pool nti buli omu anaawugiramu era bwatyo n'ategeeza nti ye Abedi Bwanika ku Sseggona kwatagenda kuva obwatyo bwagambye wabula ng'ate Plan B yo yabaluseewo dda naye ng'akatusookere wana bakakiiko k'ebyokulonda bakakasiza ensonga ya Mathias Walukagga ate tugende mu maaso. Yes, it is true. We have communicated the decision of the Commission in the case of nomination of Member of Parliament for Busiro County East. In Wakiso District, Mathias Walukagga, he has been denominated by the Electoral Commission, and that decision has been communicated to all the parties in this case. We have established after the hearing the parties and looking at the evidence produced and examining the various documents, and in accordance with our mandate as Electoral Commission that he did not meet the requirement of Section 4, subsection 1 and subsection 1C of the Parliamentary Elections Act, and we have communicated the decision of the Commission to denominate him as a... The Electoral Commission issued guidelines for the nominations. It is true. The Electoral Commission also deployed officers who manage this exercise. We have more than 80,000 candidates who were nominated, all the way from presidential up to the last candidate at sub-county level, the council at the sub-county. And they were successfully nominated, of course, but of course some of these nominations were challenged. About 300 cases or petitions that we've had. If you look at that, you can see that, well, it's a small number, but of course it raises a concern, and that's why the law provided that the moment we finish nominating a candidate, we make their documents public. And the reason why this is done is to make sure that there's a period for inspection of ballot of nomination forms, so that any member of the public who may have an objection to the suitability of the candidate can raise it. And that's what we do in law. It is provided for in the law because while you may have looked at all the documents, which also have sworn affidavits, they are there because they are sworn under oath. You still subject them to public scrutiny. And in the process, one or two things sometimes are identified, which may have skipped the attention of our returning officers. So out of the more than 80,000 nominations, then we've been looking at about 300 petitions. Yes, we still take note of those, and we see how to strengthen the processes. But it is the right of the public to inspect a nomination form, and while it may have passed at the position of the returning officer, a person can identify something that is of concern, and that's why nomination can be successfully challenged. But also the Commission has seen and upheld decisions of returning officers
as well as directing in some cases that the returning officers nominate the persons who are not nominated on that day. So it is not because the commission was negligent or what. No. It's because the process includes vigilance that involves the public, and that's where we come to notice that while someone appears to have met a requirement, they actually fell short of it. One wonders why would several petitions that relate to academic qualifications, and all of them have been looked at on their merit. So I would not want to discuss one person's petition against another's petition. All the petitions relating to academic documents, and there have been quite many. It's not only two, there have been quite a number. They are all dealt with according to their merit and on a case-by-case basis. So I think the Commission has communicated the grounds for the decisions to both parties, in this case, the cases that you're talking about. And I wouldn't want to go into their details, but they know what to do next after receiving this communication from us. Naye nga jjukira ono akakiiko k'ebyokulonda kaamusunsula wabula kati ne weebuuza nti basunsula batya omuntu ate atayina mpapula za buyigiriza zimala. Naye nga ye Mathias Walukagga kw'ossa ne bannakibiina kya National Unity Platform ebyo olubagudde mu matu ate ne babeera nga kwegamba boogerako eri bannamawulire okubeera nga ate bannyonnyola ku nsonga eyo kw'ossa n'okutubuulira Plan B. Kansooke nkuwe Mathias Walukagga wano ng'abeerako ne kyagamba ku nsonga y'obuyigiriza eno ate n'oluvannyuma tugende mu maaso. Erinnya lyange nze Walukagga Mathias, olunaku lwaleero tuli wano ku kitebe oluvannyuma lw'okulaba social media nga waliwo ekiwandiiko ekitambula kiraga nti banzije omukaano okwesimbawo omumaka palamenti owa busolisiti akakiiko k'ebyokulonda kenyini akansunsula ate era kekagamba nti kakozesa kanzigyemu nga beekwasa nti obudde bwe nagendako okufuna nomination okwewandiisa nti nalina certificate yamatibwa age entry aptitude test ngeri expired obange eweddeko university luvaliisenga maama w'omwana issuing authority yazaala omwana university Uganda enasomera naye ne bawandiikira ne bagamba nti tukiwa ekiwandiiko ekyo emyaka ebiri singa omuntu aba takyeyambisizza kweyongerayo kusoma misomo mirala university n'ebirala kibeera expired naye kasita akikozesa neyeyongerayo kisigala kirifani ekikyakola. Nze natuula mu nakusomeza 25 ogwokubiri 2023 ogwomukaaga ebibuuzo birikomawo nga mpise mu gwomunaana nenfuna admission ku St. Lawrence University wayita emyezi kati ndi ku mwaka gwakusatu. University zonna zibawandiikira kibooko okulonda IU St. Lawrence ate natwala ne certificate mu National Council for Education to be equated, and it was equated successfully. Neveranga equivalence ya senior 6. Honorable Wasande, bebagitunudde ko bagambye machazo mu bazena yonga eri authentic tewaliwo kyetuyinza kuddamu ebibaluwa esembayo kyokka ate Walukagga ye bwagirese ne bagamba nti ate ye si ntuufu kyokka nga National Council for Education fena yakola ki eyakola amalye mu 82 nange yakoze mu 2023 nga nkoledde n'amasomero ge nkoleddemu weegali bali Abaganda bagamba nti twalinga kyerabira olugero amasomero weegali gavudde ne gawandiika ebbaluwa ezinga so eno gitwalanga okusalawo kw'abadde kwa byabufuzi so si kwa mateeka nga mukama wange esigiwa abannyonnyodde tetugenda kutuula tugenda mu High Court ebeere nga yegenda okutaputa ekintu kino ate era abajulizi ezo universities ezomeddemu kizakwewayiriza babeere nga bakitaputa manyi bajja kigoba era abawagizi bange mwenna mbagumya ababusiro east akalu kaffe gyekali ku 10 kasigale nga gyekali. National Unity Platform tesobola kusunsula muntu atalina biwandiiko nange kennyini ku level yange sisobola kujjaga nti nesimbawo nga mayiwandiiko tebikola kikyemba nnoonya nengamba ngitadde Town Council gena Parliament gyemmanyi ekyetaagisa okugendayo era nga mbirina. Nayogera n'omu ku ba lawyers wa Electoral Commission gwe sigenda kwogera linnya naye nga mukwano gwange
n'agamba yantwala mu Kasenge n'agamba nti kkiriza obaganda omu gw'ovuganya naye gwe bayita Honorable Sseggona yaleese ssente wano nnyingi nnyo buli muntu yamuwadde ssente so ate ng'era eyo statement justifyinga omusango gwabwe nti eyampaabira gwe bayita Kalimiro ye manager wa Honorable Sseggona oba ofuna bulungi. Omukulu nga bw'omuwulidde kw'ossa ne kyagambye wali nti Sseggona yasasula ab'akakiiko k'ebyokulonda okubeera nga teye bakola ki nga bamujja mu lwokaano kuba nti Sseggona mu kalulu kano ali omu gw'atya yaani ye Mathias Walukaga atejjukira Walukaga ku ground abadde mulalamu ground agirina mu bujjuvu kakati Sseggona abadde amweraliikirirako nnyo atejjukira nga bw'omanyi nti omuntu aba tayagala kuswala iyo kaadi bagimumma ate ne mu kalulu bamukube aswale aba tayagala kuswala kakati no ye Walukaga bw'atyo bw'agambye nti omukulu yakola ki yawayo akasente omusimbi nga muyitirivu nnyo asobole okubeera nga akola ki nga Mathias Walukaga ate bamujjamu mu race wabula nga ate plan B ya NUP bano bagenda mu kooti byabakama bamutwala mu kooti tewali budde katulinde ate tulabe ebinava muki mu kooti wabula nga ate obwenkuleeta ku side ezen waliwo abagambye nti lwaki Walukaga ye bamujjeemu ate ne balekamu omukulu Rashande owa P5 video ino dia wange katulize ne bino wabula nga ate nga sinnakwongerayo bannange Ssempebwa Property Consultants Limited tutunda ettaka tukkiriza kibanja mpola ettaka lyaffe lya kyapa ekyapa ovaawo nakyo mu ngalo tulina estate MPG eyo estate nnungi nnyo ddala fuuti 5 ku 10 miliyoni zo 14 ate n'okweyongerayo tusobola okuguza 10 ku 10 ekyapa kyobeera nakyo ettaka liri walungi nnyo ddala waakulaakulana dda ate nga tukkiriza ne kibanja mpola tulina office ku Lumu Street opposite Zai Plaza osobola ate n'okuba kweze namba z'essimu zolaba awo ate okumanya ebisinga oba jangu ku WhatsApp munnange omanye ebisingawo tujja kuba tukulambuza ettaka ate kwegamba naawe obeere nga kyogula okiraba era osiime tulina ne estate yaffe ku Hoima Road tulina Gobero ate ne Nampunge mujje mugule ettaka baddiya ekyapa kyo ogenda nakyo ekyapa weekiri ettaka lya kyapa ulira Walukaga n'omugerageranya ne Rwashande Walukaga waakiri ebitabo byasomako ebitabo byabisoma ayinza okubanga alemeddwa okugatta ono ne wali naye Electoral Commission teyina buyinza kulekamu Rwashande musajja watu wa P5 ate n'eryoka ejjamu ono Walukaga kwegamba Electoral Commission erinamu abaana n'ebyana kifuuse kitimba kya Nabbubi kino kikwata munafu Walukaga kubanga ye opposition atajja kukola buli kyonna kyasobola okukola asanyusa abali mu buyinza y'olwalowooza yeesibye empina azina ayagala abali mu buyinza bamukubire mu ngalo naye essimu gye yafuna nga tuli mu boardroom essimu eyo yanzaalira akabasa nali ntudde naye bwe nti n'agikwata madamu speaker n'afuluma ne muwulira nga bakuba akakule nti deal done aveeyo abuulire ensi diiru ki gye yali ayogera ne speaker eyali done ye neevuddemu bino byonna era n'afuluma nayingirira ddala ne munda yakomawo nga amaaso tegakyalaba byabakama yakomawo nga amaaso ne galubindi ng'azaasizza nga n'amaaso tegakyalaba eggwanga liri mu kaseera kazibu bannange petition nabifunye era ndi wano nzize okunona okusalawo kwa Electoral Commission naye already wadde tebannagituwa naye nabitegedde dda naye kyamukisa mubi nti akakiiko k'ebyokulonda kafuuse empuku ya busuubuzi nakwegana kuganyulwamu wano Justice Byabakama akoze kinene nnyo okusaabulula ekinyusi kya Electoral Commission eneesaana ebeere Independent Electoral Commission ne Civic Commission ezinira ku ntoli olw'obusente Justice Byabakama yennyini yazzeemu ng'akola ruling ye mu nsonga ziffe ze tutaawaaba abantu be twawaabira baabano mu petition njirina bali abantu basatu be twawaabira aba General Rwashande bali abantu basatu ono ye General Rwashande eno ye petition ye nomination form ye gye yateekamu ono ye General Rwashande abantu baabano bali basatu be twawaabira
naye kyewuunyisa ate ye mu kwanukula kwe azzeemu abantu be tutamanyi. Bano bonna ani yabateekamu? Abantu 3 singa bawera etteeka liragira abantu 10 emikono gy'abantu 10 gye giba gimuteerako omukono omuntu yenna. Naye ffe wano twalaga ne mu komishoni neetuula n'obuyulizi bonna ne buvaayo nti abulako abantu 3. Ekyewuunyisa Justice Byabakama oyo si mulamuzi. Justice Byabakama bwe baali bawandiika ripooti yaabwe yiino ya nnaku z'omwezi 11 ogw'e11 ate ffe nga twawaabanga 14 kati ye yamanya atya nti nno tujja kuwaaba. Yandiwaabye nga kiri awo naye ne sitampu. Wandigambye nti wano kompyuta yakola ensobi naye abange ne sitampu. Kati kyova olaba nti no Justice Byabakama yennyini yatugamba nti buli lupapula lwonna tugende nga tusabe balusatifying balukubeko stamp ya Electoral Commission era nga bwe mulaba buli lupapula lwonna era lwali lumu lwashande yanominatinga ku lupapula lumu. Naye ekyewuunyisa ate mu kuddamu kwabwe baajingajinga empapula ne bateekamu akapapula ak'okubiri ke kano. Akapapula akatuufu akali ku petition era ke twawaabira ke kano wano. Kubanga okalaba kaliko ne National Resistance Movement Rose Namayanja Secretary General yakateekako omukono. Naye kano ke baataddemu admin Essembabule yakoonamu emikono. Naye twebuuza ku lunaku lwennyini olwa nomination emikono gyali 10 kati ani lwaki Electoral Commission ya Byabakama efojinga obujulizi ebuteekeko erage nti kati emikono giwera. Naye kyannaku nnyo kubanga tulaba Honorable Minister Nyamutooro eyali amuvuganya bwe yabulako emikono 2 bwe bagijjaamu n'ayitamu unopposed. Omwami Ofono Opondo bwe bajjamu abamwesimbyeko emikono 2 n'ayitamu. Honorable Jacqueline Mbabazi emikono 2 bwe gyavuddemu n'ayitamu nga ali unopposed. Honorable Isiyagi ow'Ekachumbala Bukedde eva speaker naye emikono 2 olwabajjamu n'ayitamu. Kati ekyeru emiyaga lwashande yani ono gwe batasobola kujjamu. Naye njagala ntegeeze eggwanga lino nti eggwanga liri mu katyabaga. Akakiiko k'ebyokulonda kano bakayita Independent Electoral Commission. Naye kalina kyekubiira kubanga kanguzi bakagula. Ate ne President Museveni naye yegendereze ku nguzi ku ssente Byabakama ajja mutunda. Byabakama agenda kutunda Museveni wano kubanga tewali ngeri yonna emikono 3 n'otandika okujingajinga ebiwandiiko n'oyongeramu emikono ng'ate yennyini bwe twajja wano twasaba certified copies eza nomination ya Lwashandi era zino ze baatuwa ziriko ne stamp ya Electoral Commission. Kati Electoral Commission yeewakanya certified copy gye twasaba kyova olaba ku buli lupapula kuliko stamp ya Electoral Commission. Buli lupapula kuliko stamp yaabwe emikono gigino gye baateekamu. Kati gino emijingejinge Byabakama musajja watu ataddeko n'omukono gwe guno omukono gwa Byabakama si mujinge mutuufu. Naye gana amanya gavuddewa. Gana amanya gavuddewa Justice Byabakama bw'omubuuza kyova olaba tugenda muwalaawala tumutwale mu kooti okubeera wano si office ye ng'omuntu eno office ya bannayuganda aliwo ku lwa bannayuganda n'okuyamba demokrasiya. Neso si kwekusa ne yetunuulira yekka ng'omuntu n'okuttatana akakiiko kano. Kyamukisa mubi weetisse enjovu nnamba otegeka kulonda kwa ggwanga ate oli ku kamyu ak'Essembabule ojingajinga emikono oyongeramu. Kati eggwanga likwesiga litya nti onoosobola okuleeta demokrasiya ow'obwenkanya n'amazima ng'essaza erimu bw'otunuulidde Lwashande omugongo babuwe ne gunafuwa. Sigaana ali mu kisanja kye kisembayo mu Electoral Commission wano. Nitasaana kunyagulula na kugwa mu bwesige. Weewaawe embeera ebaawo nitasaana kwemala mu bwesige bwati. Era bannayuganda eno weebeera nga yembeera gye tulimu. Demokrasiya w'eggwanga tumufuwe mu ng'ombe. Naye n'abo abamukozesa Byabakama bw'anaafuna abalala abalina ssente ne bazimuwa era naye kye kimu kyagenda obbakola agenda kusemba nga abatunzi.
onoonya mwagalwa naawe wona obuwulu weegate ku face to face dating site esookedde mu Uganda. Jangu sisinkane omuntu wo munywemu caayi wamu nga bwe mumwenya olwo mukonekitinge toddamu kusula nga bwezinze nga Rolex nga face to face dating site weeri ate ebyaffe tebiri mu kumenya mitima. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0704464133 oba tuweereze ka WhatsApp message tukudde mu bunnambiro. Face to face dating site twaze kugwa buwulu mu ggwanga.